ya kigaziwo lulijjo tulamusako bawa none katulamusana abali ebwe temafunye bugambo ngeje balamusa bali Cairo je bali obo mugamba nti sina sente mugamba mass fruits sina musente ale kifulusi naye akitegeera omayenze benge nabirekera divorce batuufu kalas kati kalasi kitegeeza kiwedde ntuza mubiwulira so tweyanza nnyo tweyanzenge emikwano gyaffe basponsors baffe lwakuba tuliwo abantu bangi omwami wa Savulako omukya mulengeddeko awo ne Kyusi so tweyanziza nnyo mwebale nnyo okutuwagira oba waali tweyanziza nnyo tweyanzenge basponsors baffe bonna club music of course bwulira club music olutuba kutumukira abo mwennyini wali eri tugenda kubeera nabo era tuli nabo buli kimu kigenda kubeerawo nga kirikiriya nnyo tubeyanziza nnyo for the sponsorship ne baganda baffe bonna one stop center Juliex property consultants beyamye okubanga bawa abantu ettaka mikwano gyaffe abalala ba Platinum Wellness Spa Arapex Style Adhesive Hogo Pig Concentrate tweyanza nnyo one stop center kino kizimbe nga tukibagamba entakera kiri wano Kyengera kye kizimbe ekisembayo ng'oyingira Busega nga tonnatuuka wansi mu ttaawo so bova Kyengera ng'oyingira Busega oba ogenda okuyingira ettaawo kye kizimbe ekisembayo nga wabeera abasirikale bategera aba traffic nabo baagalawo olw'ensonga lwo parking ngazi so tweyanziza nnyo mikwano gyaffe bonna abasabulako mbucha kampuni eno ya Wonders Beauty Products bakola bizigo na sabuni ne shampoo era nabo tutambudde nnyo nabo lwakuba nti obudde buno tebaliiwo bagenda kubanga batuwa ebizigo ne sabuni bagenda kukola abakyala enviiri amakampuni gano gonna Stream Live Avenue ye mutegeso w'okuntikko kakati kubanga kujja mu ddyo nozza mu kkono ye mutesiteso omukulu y'ensonga lwaki era we muli ati kitegeeza ndiye ne bootamwogerako rede yaaba yakuwambye edda Stream Live Avenue byonna mujja kubirabeera ku olwo bonna buli sponsor bwe tulinako awo agenda kubeera ne tent tugenda kubanga bagenda ku exhibitinga ngeri yakwolesa bintu byabwe ba clients babeera beebongera bitegeera beebuuze n'ebirala bitambulira mu layini eyo ku nsonga yaffe ebinyanyanyanya ebisinga Ssuna Beni abyogedde njagala kugattako bugasi ddoboozi kwongera kwebaza abantu ffenna media houses zonna radio ne TV Bambi thank you so much for this massive support. We really appreciate you guys. Thank you so much. Streamline cha kubagamba abula kitubasuubiza kusigalanga yeffe. Tugenda kusigalanga yeffe ba YouTubers, ba bloggers, the Facebookers, ba TikTokers. Tubagala nnyo mwebale nnyo kusoosowaza ensonga yaffe. Mutuyambeko mu kulwana entalo nnyingi. Batukuba nnyo emisumaali mu budde buli mu bijjukira. Naye kisesa nti era bali bagundi baffe bali ba abani gundi baffe. Ebyabo tutunayo tubirabako wantu wonna tugenda okulaba akaliga ka Simoni katabuse tugenda okulaba oba oli awo okulaba nga zaasunkuna ogamba kitegeeza local content alimu omulama mwebale nnyo mutufudde b'amaanyi mutufudde babbeeyi ku ssaawa eno tubayita Ekyengera tugenda kukola Saturday eno tugenda kutandika ku makya engeri gye mutuwagiddemu twagala buli kadde ogenda nga naffe tukuza ekintu kyaffe ensonga lwaki olaba kitandise n'oku attractinga ba sponsors ab'amaanyi ne bajja on board ba one stop center club beer ba Arapex Style Adhesive ba Juliex property consultants Wonders products n'amakampuni gonna bwe gatyo nti nabo buli lwe mwongera okutuwagira nga bongera bajja tubasaba buwangizi nabo bongere ne contracts ze tubadde tusayininze z'emyaka 3 tuziveeko tugende ku myaka nga 10 and above ekyo tuli basanyufu nnyo ku lunaku lw'omukaaga tugenda kuba na activities nnyingiko tugenda kubeera n'omupiira abawagizi ba club ya Mani bagenda kusamba n'Arsenal ye game ejja okusookawo ku makya ssaawa 5 kitegeeza nti anaagulabako olina okujja bukyali then bwe tumaliriza ogwo tulinayo omupiira abawagizi ba TMT that is team Mbazira Tonny agenda kubanga esamba n'abawagizi baffe bonna from the entire world oba oli wa tiimu ki oba oli wa tiimu ki bonna bagenda kuŋŋaana beekuba omupiira ebyo byonna nno birabo era weebiri biva mu bakama baffe bano ab'enjawulo n'abalala bataliiwo tugenda bibawa ebimu mu ssente enkalu ebirala mu items ez'enjawulo then tulinayo empaka z'aba DJ era empaka z'aba DJs flyers ezo muziraba ku social media abaana babaddewo wano nga baregisteringa kwolwo DJ agenda okuwangula GMT computers bano batuwadde computers tugenda zibawo byaddala kuba twakizuula wano industry yaffe y'aba DJs ebisingamu obungi bigambo abamu realistically bw'omutuuza awo ogenda okubazuula nga abamu tebasaanidde nakuba mu mulimu guno cause abamu amannya bagalina naye nga tebalina equipment tebalina bintu bikola right kati kyova olaba nga twasaze ne tugamba
katukwate equipment tubawe ebyuma ebikozesebwa nti wakiri bajja kukijjukira nti bino ebintu twabifuna ku mulembe gw'abebinyanya Mbazira Tonny ne Ssuna bwe babeererawo bino ebintu twabifunira naffe batuwa platform then ng'ovudde ku kyokubawa ebirabo tugenda n'okubawa platform because so many people mugenda kumanya abantu mbadde mutamanyi nabo tugenda babalira maaso gamwe ate era naffe tunatunya bwe tulabyemu aba ng'olaba agumyegumyemu tujja kubajjayo bajje tubeere nabo usanga bajja kumaliriza batandise mu ngendo ze tugenda mwendala nga yasooka naye ku nnyonyi so wakati mu nsonga eyo tugenda kubeerayo n'okuwangula ettaka Judex Property Consultants nga bwe yakyogeddeko ettaka eryo weeriri bya ddala liri kakiri ettaka eryo mwami Tonny alina kye yaŋŋambamu ennaku ezo n'agamba nti bw'anaaba yagadde ssente tuzimuwe naye nze njagala tubawe ettaka kuba akasente akalya ne kaggwawo takujjukira okujjako tomanya naye nze ndowooza twalibadde tubawa ttaka eryo mu kifo ky'okumuwaamu ssente tujja kubawa ettaka weeriri mujje mu nkola yonna egobererwa twabibannyonnyola tugenda kubibawa then basponsors baffe bonna tugenda kubeera nabo kuwolo ku Saturday okwogera kugenda kuba kwa ono wotufunye akadde buli omu ayogerera tugenda kubafunayo kadde konna bamu nti tuwogere nga tetwagala abantu bali mu audience kwebowa kubanga ekigenda okuba kibaleese kuba disiko ey'ebinyanya era sound nga Ssuna bwazibagambye tulina mwagala events yagenda okubeera ku main ng'agenda kuba nga ava mitwetwe Homeland ono akubenga ava Miranamiro kati ffe abagenda okubeera wakati awo ffe tujja okukiwulira naye nga endongo y'ebinyanyanyanya buli kimu kiriya ffe omulama gwe tuliko gwa kugijja wali we baali bagirowooleza okubalaga nti bye mwali mulowooza byali bikyamu ffe weetuli era yeffe tweyanza nnyo tweyanzeege Sayina kale tweyanzeege wayinza okuba nga waliwo kyayagala okubuuza kyetutogeddeeko ngenda kwaniza ebibuuzo nga 5 ndowooza simanyi oba nasobola okufuna one on one ekyo kiri gye bali naye ndowooza kati kanfuna ebibuuzo ebya wano awulira ng'ekyo yakibuuza omu ku omu jakibuuza so omu ebibuuzo 5 nakalaba kimu kubuuza mukama wange Mbazira Tonny Sebo Sizaako wow Kachumbali TV gy'oyogera naye njagala kugera ku nsonga ya competition eyo gy'otaddewo ey'aba DJs awabaddewo competition ezibadde emabega kaawo ze bayita Real Scratches DJ competition bali Abeyita Abani abebinyanyanya mwe mutakompitingidde tugambe nti no nammwe mutaddewo ezammwe mwawukane ku zaabali kakati fate ekirungi nti naawe era obiwulidde bali bo bategese empaka z'aba DJ ffe tetwategese empaka z'aba DJ kati zino empaka z'aba DJ ze tulimu wano kitwale nga bwola bazinenga guno omukono kati kannaswi kano empaka z'aba DJ kannaswi ate bo bategese ng'omukono gwonna empaka z'aba DJ right kati ffe empaka z'aba DJ kati ni nnyo ku biruubirirwa byaffe kino ekintu kyaffe kigazi yensonga kyo kirabamu ne basponsors nga bw'obalaba kigaziimuko era kijja kuba kya buswavu nnyo emboozi y'akantu kali akaabwe akatini okukiteeka mu mboozi yaffe engazi badde nsaba obuuza ekibuuzo ekirala ozi maybe Tonny okugattako mututunulira ba DJ bonna oba abebinyanyanyanya bokka ffe twayise nga twagala abaana ab'ebinyanyanyanya kozi twagala kukolayo abantu abalala tuyinza okuba tetulina nnyo yatukola ffe twakolwa abawagizi naye twagala ffe n'abawagizi baffe olwedde be tulinawo tuyambeko omwana oyo ali eyo awulira ayagala okufuuka Mbazira Tonny oba Ssuna Ben in the coming years. Erinnya mpitibwa Eddie, CEO Edios Media Uganda. Kibuzo kyange kiri nti omuwendo esente eziyingira ezo singa nzija nti tuze babiri kapo temutusalirako kubako mbadde njagala wange mutwaliko badde yagala ogwo omutwale out CEO kati engeri gy'oli CEO ate kale ewa CEO tubitenge ku bbali naye engeri gy'oli waffe kale ate gwe ebyo bibeera birala naye nga kuba okuyingira mutwalo gumu ebintu byonna bitutegese package eyo mbugazi bwayo bwobanga omuntu agenda girabira ku mutwalo gumu singa tetubadde mu kamera twalegere nti omuntu oyo aba atubbye n'otubba kuba tukyogera tukimanyi baffe omutwalo buli omu agusobola tekiriiko nti bwe mujja ababiri musasule gumu kitundu nedda just mutwalo ebyaffe tebirimu mbw ate tebo ya bitwalo ameka mutwalo buli muntu ajja buli ajja ewaffe abeera VIP
ekikye ekya CEO ebibyo birala tujja bikolako weewaawo sebo ebyo kyambyugi musime ekinyenja kya fuuti abiri okiteeka eyo wansi nga tunoonya kyapa kumbe kiri eyo wansi kakati mukama waffe omuvujjirizi yakyogedde bw'ati olw'ensonga nti yengeri erabiddwa ennyo in the recent past ne mu biseera eddala ebyeri ewala emabega yeyo criteria ebadde eyitibwamu ennyo okuwangula ebintu ebitambulira mu layini eyo yakyogedde bw'atyo era kyovalaba yagambye nti I will clarify so bwe twatulowooza ku kintu ekyo twakirowooleza okukiwangulira mu criteria bweti twayita abantu ne tubagamba buli omu atukolera akalango k'ekivulu kino kyetulimu buli omu akola akalango kubanga tukizudde nti bannayuganda omanyi social media eno bwe yajja naddala TikTok yayongera okulaga nti obuyiiya bungi people are so much creative naye oluusi creativity yaabwe ne batafuna wawa kugishowcasingira kati ne twagala tubayambe nako mu layini eyo kati mu buufu obwo ne tulowooza nti omuntu akola akalango era obulango obwo bumu tubulinawokko nga akalango ke tunalowoozaako ng'akasinze era tuli bakubitwala ku stage siffe sinze si Ssuna saani yenna omuntu bigenda kusalwawo bali abagenda okubeera mu audience buli kintu kye tugenda okugaba ku olwo kigenda kubeera best on the audience's decision ne bwe ziba mpaka z'aba DJ they are going to be determined by the audience kubanga ffe tukolera abantu era tukkiririza nnyo mu bantu abantu be batutaasizzaako nnyo ebizibu ebyaba abadde batulima empinde ku mabega ebbanga lyonna so tulina okusigala nga tuba respectinga buli kintu ekigenda okuwangulwa ekyengera ne bwenebeera nkofiira bweti kubanga club B erina ebintu bingi nnyo tugenda kugaba t-shirt tugenda kugaba enkofiira zibandana ebirala binnyo makampuni amalala one stop center alina ebintu bingi bye tugenda okubawa n'ebimu bye mutasuubira naye byonna bigenda kugabwa nga bisinziira ku bantu ono nti ye mukakasa nti ye nga kyetwewala kulekawo that kubuusabuusa okwo alabika akiwadde weewaabwe ettaka eri alabika aliwadde neighbor we amala agenda mwokyeya kakadde ali muggyeko so byonna bigenda kubeera determined by the audience yeah. Okay, ekibuzo kyange kiyinza okusemba era kigenda irimu ababiri ensonga eyaleetawo ekyo twasuubira abantu okukeera ennyo ne batakeera nnyo twali tusuubira nti kusaawa bbiri tujja kuba tusumuludde aye tugenda okulengera nga saawa bbiri layini ng'eva kuno mpaka eri ku kkubo buli twatulanga n'empulira ennaku mu mutima nenga nti musuuleyo Mary Bata agire ng'ayimba abantu abo basembere musuuleyo gundi agire ng'ayimba abantu abo basembere kale nenteekateeka twagikola olw'ensonga nti nno waaliwo abantu abaali bakyali ebweru nga bangi nga mpulira mu mutima bannuma naye ku luno eno enteekateeka egenda kuviira ddala ku makya kitegeeza nti nno saawa nayo zinaawerera nnya wajja kubaawo abantu olwedde abali mu kisaawe kakati awo enteekateeka egenda kutambula nga bwerina okubeera era nga bwe tugyogedde okawukanako ne ku makutano nga bwe kyali olunaku olw'omukaaga okwewala okugamba nti bannange baaluddewo okujja ku siteegi kubanga ffe mu original setup gye tulina towards kyengera twagala bino byonna bye tugenda okukola bikolwe obudde bwonna obw'emisana biveewo naye bijja kukolwa nga abantu bazze kitegeeza nti buli bwe batajja nga ffe tupushinga mu maaso tumaliriza okulwisibwa kuvudde eri mu bantu baffe kati bajje as all as they can ffe naffe tubakolere bye tubakolera nga weebali twagala obudde bwonna obuyitibwa nti bwakirongo enjuba eguddeyo bubeere bwa disiko so tukeereko olunaku solodweso bibira bibadde tulina okukola kyokukola